Mbwa ate ate zaffe. Al Maj Production. Ŋŋenda mpola. Gwe z'onkolera ssente tozimanyi. Kati gwe ze nkubanja tozimanyi. Naye bannange, wano oyagalawo ki? Najja kukola kyabanja. Naye nno bannange, kwegamba bwe wajja okukola bagamba olina kufiira wano. Olina kufiirawo bufiizi. Yogera ssente z'obanja nzikuwe kati otambule ogende. Mwami Lwasa yazimanyi. Anti gwe zoogera azikolera, njagala ozimbulire nsobole okuba nga nzikuwa. Anti era Tojja yazimanyi. kufiirawo wano. Yazimanyi. Wano ojja kuvaawo. Era ssente Ojja yazimanyi. kuvaawo. Kugenda naye nga nange era Azimanyi munsasudde. Yogera ssente zo nzikuwe. Mwami Lwasa yazimanyi. Lwekyo ojja kuvaawo wano nze nkubuulira. Ojja kuvaawo ne bwe buli baddi, ne bwe buli baddi ojja kuvaawo nze nkubuulira. Osaaga. Kamale omukwata ono. Nze ne Mwami Lwasa yaŋŋambye wano wange. Era yaŋŋambye dakiika ssaawa ntono nnyo, dakiika ntono nnyo, nnaku ntono nnyo n'omukazi ajja kuba agenze, ani gw'amanyi wano wange. Kino kiki ekigenda mu maaso? Omuntu bw'ajja okukola kati kyafuuka kiki? Katala kwegamba talina kuvaawo, yogera ssente z'obanja n'avevenga. Ne bwe zinaabeera mmeka, ne bwe zinaabeera mmeka, nja zikuwa ojja kunviira. Ansasula bamugambye nti no njagala ssente. Ani amugambye nti njagala ssente? Ate kaalimanya nti tujja nakwemu ajja kukinyunyuka. Kaali kimanya nti nze ne Lwasa tugenda mu maaso ebintu byaffe bitambula. Manyi byagala okumanyiira ebyo ebikazi by'omu maka ebyo bimanyiira, ajja kukinyunyuka. Ojja kugenda, ojja kunviira. Era Mwami Lwasa bw'anadda nga mmubuuza obanja mmeka, nga nzikuwa, ng'onviira, kubanga yantuuka. Ye bannange, kiki ekyagudde wano leero? Buli omu bw'asanga bw'akoona geeti. Tabaloga nti Mugisha ng'emmotoka agireese. Gwe obadde okoona bw'otyo geeti? Bannange, mmwe awamu gye mubeera geeti muzikonkonya mayinja. Bansonyiwe nnyabo. Wenna ogikubye ng'oba abadde ki? Tukuyambe mu ki? Wano ewa Mwami Lwasa. Era weewa ne wa Mwami Lwasa. Mbadde njagalako ku Mwami Lwasa. Taliiwo. Tukuyambe mu ki? Bambi, Tumugambe tutya? Nedda mukwano, mbadde mwetaaga nnyo nnyo Anti nga nkugambye bw'okimanyi. taliimu. Nnyabo kangira nga mukuumako. Bannange. Eno ogiyise wooteeri nti buli asanga yayingira ojja owummulireko wano. Nze gw'olaba nnoonyezza Lwasa ebbanga ddene liweze kati mpulira mbikooye bwe mba nfunye ewuwe siraba Ddayo nsobola omunoonyeze gye kimba wamusanga. Nedda mukwano, nedda. Nze nkubye essimu za Lwasa Kati kiki, mbikooye. kale yingira nti oyagala yingiza kifuba, yingira. Ajja kunsanga. Twala eri wano omala gayingirawo ogiyise, ogiyise gundi ne ttooyi bakonkona. Lwasa Gwe bagambye buli asanga yayingira wano naye ogenda kuleeta ekifuba ky'oyingira. Kale yingira. Twala eri, twala eri ng'oyingira olaga wagenda omusange gye wamusanga. Nedda nnyabo, ensonga zino nkulu nnyo sisobola kugenda nga sirabye Mwami Lwasa. Go ge mazima munoonyezza nkooye mpulira nange mbikooye. Kati bw'omaze omunoonya. Anti kati nfunyeewo ewuwe bandagiridde n'okufuna ndagirira lubadde lutalo. Ko ggwe. Kati nzize. Ndi kuki? Nyabo ojjangu onnyanirize ondage mwami Lwasa waali. Wasazeewo kuyingiza kifuba. Weekoleko. Ndowooza nange nkugoberere ali eyo. Eh, wasazeewo kusirika busirisi. Nja kugoberera paka ng'ontuusizza mwami Lwasa waali. Anti gwani anti ono yani anti ono anti ono tumutere embwa anti gwani okimya kiwano anti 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 ono tumutere embwa ate ate zaffe Mama ni akugoba. Bano mwami Lwasa. Banange. Kati oyagala kuddamu kunkwana buto. Ate tomanyize Lwasa boda kuboda. Gwe Niki tindaku olubuto lulituta. Twaliza muli omanyi ebbanga lye nkunoonyereza naye mwami Lwasa. Onoonyeza ku saati boda ku boda bamunoonyeza ku mujuzi. Amasimu gonna gonna bawanteeka na mu black list nze nange simanyi. Toddangamu kunkubira simu olimba. Nyini kiveeyo kitawanya anti wange. Nze anti wange bamusumbuwa. Angende namusinkane. Vaako nze ndeka. Ndeka ndeka mwami Lwasa nvudde n'eri. Bali mu kunteera mbwa. Nazze nnoonya bulijjo nkunoonya. Ssebo watusuula ffe tuli eri. Tomanyi na gye nazaalira, tomanyi mwana, tomanyi mwana ki, tomanyi na bw'afaanana. Kati ulira gwe Niki ky'otamanyi kati ondabye. Lwasa boda ku boda ng'olugero olutandika nti nazaalira wano, nazaala mwana bw'ati ne bw'ati, nga tulaba tutandika tutya, gwe Niki gwe wange. Nedda mwami Lwasa. Ate otya nedda ki? Labayo Niki olaba otya, wazaala mwana ki? Wazaala mwana ki? Kati onsuubidde nsobola bikugambira wano mu kkubo. Anange, anti. Anti, nkiguwe kigenze. Kigobye ne kigenda. Era nkigambe tetulina nambwa. Jangu tugende mbikukuulirire ewaka. Nyabo! Nze Lwasa boda ku boda. Ewaka wange ng'oyagala ya. Ng'oyagalayo. Nze nva waka natuuseeyo dda ne nsangayo omuwala oli gwe nakusanga naye ku bbiici. Niki! Niki! N'alyoka ngamba bw'anteera embwa. Wange Tugende ewaka mwami Lwasa nze nkugambye. Kwe ekyo nyo kigenda kukusumbuwa kati ebintu obivuga supiidi. Ewange ng'oyagalayo. Obadde ki? Obadde ki? Nze nkoye okunoonyeza Niki, Niki, twatesa tutya? Ne balyoka banteera embwa. Nze maama w'omwana wo. Bakuteera embwa luddawa? Luddawa? Gwe negambye eno yewange. Gwe negambye eno gye mbeera. Nze bandagiridde wano era ne. Tewali naawe eyo wooteeri, eyo wooteeri. Wooteeri? Eyo wooteeri ŋŋendawo ne nnywawo kacaayi. Okitegedde? Naye mwami Lwasa naawe. Nsobola okulimba Niki, nsobola okulimba. Eyo nywerayo bunywezi kacaayi Niki, beeramu. Tosobola kugendayo. Kati nze bandagiridde eno nti. Niyo yani akulagirira, niyo yamanyi. Kati jangu tugende ontwalire ddala ewaka nze njagala omwana wange akule nga mmanyi ewaabwe. Ate ayinza obutamanyaayo naye Ate wali ontutteyo. Ngenda kukutwala. Ekizibu kati Niki ebintu obipakusa. Ebintu obipakusa. Kati mbipakusizza. Genda Okuva mpola. lubuto nga lwa myezi 7 paka na kati. Waka wa- Tolina by'onyinyonnyola. Ewaka waliyo Tolina kikyo. ky'oŋŋamba. Kikyofiirire nnyo ewaka. Nze njagala kumanya waka. Waka- Ewa taata w'omwana wange. Sisobola kuza mwana muzadde okuva ku myezi 7 tomumanyi tomulabangako. Lwasa leero nva wano nga ntutte ewuwo. Anti owulira nze okutwala ewaka si Nze kizibu. ntwale ewaka. Si kizibu. Si kizibu kale. Oyagala maka. Kale waawo, waawo wange yingira. Nedda waawo yingira. Anti oyagala waka. Waawo. Mwami Lwasa nze nzija bintu by'okusangiza Omulaba, tugenda omulaba, otwale ewaka. omulaba. Nze okutwala ewaka si kizibu. Tugenda kukola ekintu kimu, nkuwa amaka nga buli kimu mwekiri, naye tugenda kukola DNA. Mwami Lwasa toŋŋamba nti omwana ng'omubuusabuusa. Okukola DNA tekuba kubuusabuusa mwana, kuba kakasa. Ng'okakasa biki? Ye, kyekyo kye nkugambye. Nagambako nti omwana oyo siwo, nagambako nti obuto si lulwo. Bwe nkugambyeko si wange, bwe nkugambyeko si wange. Kantu katono nnyo tukayitemu. Nze njagala ggwe otuwe amaka n'omwana wange. Mwagala maka. Njagala buyambi, omwana talina pawuda, omwana talina bizigo, tewali pampa. Tubyozeemu. Ebyo nawe bye- Tewali yadde engoye omwana. Naye Mwami Lwasa nedda toli siriyasi. Nze musajja asinga okuba siriyasi, nze boda ku boda. Soma enamba yo, soma enamba ey'essimu. Kyokka togimanyi kubanga tumaze. Sigimanyi mu mutwe, Niki beera siriyasi. Kati Soma. yiino nze saagala nnyo bintu byakuntawaanya naawe watusuulawo dda. Almagi ez'okukuwa ekyo kyennyini obulamu bwo kye bwetaaga. Ffe tukyasinze okukwata emikolo ku butambi bwa vidiyo giyite video production ng'ate bya mulembe ddala. Kw'ossa n'okukwata vidiyo z'embaga n'okwanjula. Wamma nno obulamu bwo tubukusembereza ddala awo wennyini nnyini w'oli. Tusangibwa Nyanama ku kalina eri mu maaso ga Movit n'ekipande kyaffe oba okiraba ku mwaliriro ogwa waggulu. Okumanya ebisingawo noti 753 56 73 36 oba tusange ku email almagicrecords@gmail.com oba ku Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube. Almagic for God and my camera.